الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tumwebaza Allah atukunganyiza mu kifo kino nga mu butuufu ekituleese kumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nga tukakasa nti muganda waffe Hassan kulaba nti ateekawo pulogulaamu eno ya Aqiqa kyekimu ku kabonero akalaga nti musiimu olw'ezzadde Allah subhanahu wa ta'ala lyabayamuwa. Abaddu bangi bagayaala okubeera nti tuzza obujja enkola ya nabbi waffe omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabwekityo era nebaza baseeka abakulembedde ebigambo ebitubuuliddwa, tusaanye okubeera nti mutuufu tubifumiitirizaako nnyo kubanga fenna twagala kusiimibwa Allah subhanahu wataala. Batono nnyo abasula wa abasinga twavudde mu ŋŋendo, naye bwona avaalo nga tolina kyofunyeewo obudde buno oba olunaku olwaliro lujja kuba lukusaze. Ku bumu ku bubonero Allah subhanahu wataala bwalabira omuddu we ti mubutuufu musiimu ku ekyo kye yamuwa kuba kwebaza, Allah mwapimira kumanya nti omuddu ono ategeera. So abantu bangi bagayalira okumwebaza Allah oluusi ne beefiiriza bye baalifunye singa aba yeebaziza Allah ebintu bingi Allah byayinza okufubira nti akwongera mu ebyo by'obadde olina. Nabwekityo tukubirize nnyo abaddu okubeera nti twebaza Allah subhanahu wataala. Lwaki ogayaala okwebaza Allah nga mubutuufu bwotyo si bwe wali? So mukwebaza Allah bingi bye tufuna. Omusomo gwaffe tegugenda kwawukanako na kwebaza Allah, tutambulira mu kwebaza Allah subhanahu wataala kubanga ekikuŋŋaanyiza wano babagambye kulya na kusoma na kwebaza. Abaddu bangi bagayaala okwebaza, bannange twebaza Allah subhanahu wataala. Allah ajja kutwongera. Lwaki weerabira okubeera nti wandyebaziza Allah? Ekireetera abantu okubeera nti bava mu kkubo ery'okwebaza, omuntu agenda n'atunuulira embeera gy'alimu, n'atunuulira omuntu gw'alinaanye nga mubutuufu alina eddaala lya waggulu nnyo. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuwa eddagala ng'oyagala okumanya valyu y'ekyengera ky'olina olyoke weebaze Allah subhanahu wataala. Mpaka tunuulira tunuulira nnyo omuntu gw'osinga ne bakutunuulira muntu akuli waggulu. Abantu bangi bagaanye okwebaza Allah lwakuba nti amaaso bagatutte ku bantu ababasinga nga levo omuntu gw'olinaanye oba gw'otambuliramu nga mubutuufu bakuli waggulu. Mpaka yatugamba bw'oba oyagala okumanya valyu y'ekyengera ky'olina tunuulira nnyo omuntu gw'osinga, omuntu ali wansi wo. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yatugamba unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru anla tazdaru ni'mata llahi alaikum. Nabwekyo tunuuliranga nnyo omuntu ali wansi wo, toteeka maaso ku muntu akusinga. Tusobola kwebaza kumanya valyu ya kyengera ky'olina singa amaaso n'ogawangaliza ku muntu akusinga. Naye bwona tunuulira nnyo wallahi n'osinga kijja kuviirako kugamba nti alhamdulillah nebaza Allah subhanahu wataala ankyakuumidde ku level olaba nange ono mmusinga. Naye ekituleetera ekyo nti abantu bangi batunuulira nnyo abantu abali waggulu. Bw'oba oyagala okumanya ekyengera valyu y'ekyengera kyo tunuulira muntu gw'osinga ne bakutunuulira muntu akusinga. Tutegeeraganye baganda bange, tutunuulire nnyo abantu be tusinga tuleme kutunuulira bantu batusinga. Bwe tuba twagala okumanya ekyengera kye tulina Allah kye yatuwa mu mbeera bwetu olwaleero okuva lwetwatuuse wano n'akaseera kano ke tulimu, wallahi toyinza sigala nga bw'obadde. Kyokola omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala llahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Omuntu anoonye kkubo okubeera nti anoonya kumanya, Allah amwanguyize kkubo erinamuyingiza ejjana. Bwubanga bakuyita olwaleero nga bakadde ba Hasani bakuyita
obunaku olwaleero gyobeewo mumbeera yokwebaza mutabani waabwe yebaza allah subhanahu wataala olwezzadde lyalina kubanga batusomedde aya ti mubutuufu allah yahabu liman yasha allah atonera eryoyo gwaba yagadde namuwa abaana abalenzi bokka waliwo batonera abaana abobuwala bokka kati gweoba oli wano nga mubutuufu allah akyakuwadde baana balenzi bokka manya nti nabbi luutu alaihi ssalaamu yava mu nsi nga mubutuufu allah amuwadde baana babuwala bokka allah ate naava mu bannabbi be naawa nabbi ibrahimu alaihi ssalaamu abaana nga babulenzi bokka allah nagamba nti au yuzawijuhum dhukurana wa inatha walo batabikira nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam allah yamutabikira abaana abobuwala nabobuki nabobulenzi kati gwe abalina abasajja ebbiri bawala balenzi totuulira bantu allah yawazadde basajjaemu gwebaza allah subhanahu wataala nti alhamdulillah naawe allah bwaba wadde esajjaemu naye mwebaze waliwo atanoonya nga tamulina kubanga allah agambye nti wajalu waliwo bajja mu nsi muno nga akiima nga baki bagumba era gweoba oli wano nga tofunanga mwana mu bannabbi ba allah subhanahu wataala nabbi yahya ne nabbi isa bava mu nsi muno nga tebafunye eki baana era tewekubagiza nogatakangenegula omugwaneetuga mu bannabbi allah subhanahu wataala bannabbi be wallahi mulimu be yajja mu nsi muno nga tabawadde baana so tubeere nga mubutuufu tutunuulira ebyegera byaffe nga tutunuulira abantu betusinga totunuulira muntu gwosinga mu kaseera kano ebiseera biweddeyo ngenda kuyitako mu quran tulabe aya emu yokka mu surati maida aya ya 15 allah subhanahu wataala ayina enkoola nyingi naye wano yakoola bakkiriza naga nti ya ayuha lladhina amanu abange mmwe abakkiriza alaikum anfusakum mufube ennyo okulwanyisa emyoyo gyammwe enjogera ennaku zinega nti bannange mwebereremu la yadhurukum man dhalla idha htadaitum tagezaako omuntu eyabula najja nakkuba akalimi nakujja ku mulamwa baganda bamutegedde eddiini eryemu yokka busiraamu yenna aligikuuma nagitusa mu maaso gowekitiibwa allah agenda kuba yeesiimye amadiini mangi agali mu nsi era wano nsubiralwo abantu ab'enjawulo naye eddiini eryemu yokka busiraamu tulwanyise okubeera nga tubukuuma omuntu anaakuuma obusiraamu nagutusa mu maaso gowekitiibwa allah yoyo atudde wansi nakola atya nabusoma so fubanga nnyo okutulako wansi nemuziba dakiika 5 osome obusiraamu bwobutegeere naye abantu bangi babawugula omuntu yawaayo ebiseera natuula nasoma obusiraamu naye aga okuteeka mu nkola naye mukwano gwe namugja ku mulamwa allah akulabula nayagamba nti la yadhurukum man dhalla idha htadaitum bwebanga olunamye tagejja kukujja oyo ku mulamwa eyawula omubuze tagezaako nakujja ku mulamwa ila llahi marjiukum jamia eri allah subhanahu wataala fenna getwolekera mugagga wabitiibwa fenna twolekera eri allah subhanahu wataala fayunabbiukum bima kuntum tamaluun baganda bange tuteeke nnyo ebirowoozo ku mbeera gyetukolamu emirimu gyaffe nabakyo baganda bange tobuzaabuzibwa kuva mu mbeera okuba nga otegedde allah subhanahu wataala sifubanga nnyo okusaba allah akukuumire mu mbeera eyo la yadhurukum man dhalla idha htadaitum omuntu takujja ku mulamwa ogwokutegeera omulezi wa allah n'okugoberera enkola nabi wafe omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam enkola eyo olwaleero gyetuzzeemu olwaleero ya aqiika nkola ya nabbi wafe omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam tugezeeko nnyo okuzijja obujja abantu bangi balema okuzza obujja enkola ya nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamukumukabonera akalaga nti oli musiimu olyezzadde allah lyabakuwadde omuntu nateekateeka omukolo gwe guti ng'akola baafidde nateeka obukadde n'obukadde naayita abantu ng'ateeseteese kubeera nti akuza mazaalibwa ga mwana mulimu n'abagenda okugatambuza mu bitundu eby'enjawulo naye muganda wange okubeera nti okuza baafidde nga mubaanabo temulina omu gwe wali osalidde akiika bwewaneokoledde akiika buba buli azaamaanya nnyo obukulaga nti mubutuufu toli musiimu
kwecho Allah subhanahu wa ta'ala chiyakuwa nabaitu zogu jia nikuwa ya nabi wa kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la yadhurruku man dhalla omuntakujaku mulamu wa nabati wa aa okusali muze yukula birthday kula birthday usuhulu kubira kikufu omanikweli abantu nabu wa nabi wa kusula akikada na kubiri lao abantu wa zogu wa leo tekuli bidomu mtu wa kusanyuka na abantu wa matide kubanga waluwa mtu wa zenga butufu tagenda kudayunga mwenye ze kubanga osolese boba jukizibwa ibigambo yu ishtiba Allah subhanahu wa ta'ala nibigambo ya nabi wa kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tosobola kusigalanga mubadde ilo gena kufuna mwenye chuka chuka so mbakubi jiza baganda bangina mbagunya omuntu takujja kumulamwa kubanga wadde yebisira notegeera nti Allah ayagala kino kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ayagala kino kubanyo kulaba nguwanga ya mumbere yu kubanga ila Allahi mawujirukum chichechi keno kubira nti kujja kumulamwa kufuna sente mtu wa chitiba ya zoga nti aa vaku chino kula chino nila kuwe chitiba abantu banji abalise mitiwa abantu banji abalise sente ninga huna wole kendei Allah subhanahu wa ta'ala tuwa Allah subhanahu wa ta'ala atukumi na mkumu tegira ngatela tukubira nabi wa fumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam simba yu gambo biya nubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kubanga yabiyo gira nganyi yabisa nganyi kulini we hadithi na jiripoti nga yali sahaba ituba Abi Hurairah radiyallahu anhu yatugamba Abi Hurairah tikana min duai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zezimu kuzari kudwazo mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gambo tufu azisa kulini we ya gamba angatia Umbaka ya gamant Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i ay Allah subhanahu wa ta'ala nkusa unki ingilize muliranwa omubi omubi omuli mumuliranwa baganda bagotuli kuchamuliwa umupayuzo kujako na yegombe chitundu nini wa mgambi tao uwegombi hao uwegaro kusasura umusajja wawo takulaganikana hii banja gazze ukulambula hu nini bali mwoso wawo kakati gwesala Allah subhanahu wa ta'ala Uberenga mbudufu wango simi ya wangu Wesige Allah subhanahu wa ta'ala Unyolele kubigamu ya nabu wa fumbaka Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Allah jaku kondezo yomunilu wana Gugulana bangomu vi Uwechitiba Allah Ajaku miranti ya mkungu wadiza Chukula mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yachukula angani na agaman Allahumma inni a'udhu bika Min jari su'i Allah kusabu mkingilize Uwubi uwuli mumulidama Yachukuli na agaman Walinzawuji Omulilo gomulilwano ekyokubina agamba wa minzawji tushayibuni au yushayibuni kabla almashibi ay Allah kusaba unkingizi wa musajja umusajja ngusaba Allah subhanahu wa ta'ala akukingizi omukyala oyaizo kukadia nga tonna tuka kukadiwa ati kwa mukyala nawe sabanga nyo Allah akukingizi omusajja oyaizo kukadia nga tonna tuka kukola ki kukadiwa Kumangi mbele tuwezawo mtuwezo kumula bando umegomba. Nenga mbutufu asura mbubi. Abasajja banji tuwegombe sama mtu kaa. Mbilimu jawe. Nenga wada waka. Mbutufu haba. Taga na kudayunga mchari. Bwachi. Kumangu mtu kwa yasima. Kamu wa milembe. Katisa wanganyo Allah subhanahu wa ta'ala. Akingi nizo mchalo yo. Ainizo kukadia kumalake mirembe na wa mchara ubera mbera wetu sabanganyo Allah subhanahu wa ta'ala akingilizo musajja uyaiza kukadia nga tunda tuka kukadiwa echo kusatwa mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na agamba wa min waladin yakunu alayya rabba ay Allah kusabu mkingilizo mubana bunnabu mfadde ulima kubira mumwana agenda kufuka mukama wangi abantu banji baza davana ilaba chazala Ndiyo msajja hizo kuzala omwana Obo mchana nazala omwana Ngambutufu omwana oyu Allah kwa isilizo kula antipakande wabirao Omwana nabene emikwano nga mifo Emikwano ejitali kubusilamu Nengo mkadewe Ateo gamba kumwana Kumanga wanamu gamba ko Ainzo mutadeo kufuna buyambi muveri mwana Omwana wanga jia mbele mbi Nenga ateo mzadewe amuraba Omuzade Ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Atugamba Ma min abdi yastari'ihi Allahu ra'iyata yamutu yawma yamutu wa huwa ghashu li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna mutu illa Allah wa wadde guna yizwa akwadde Allah wadde zadde nura gajjara iye zadde yo okufana kukutuka ko ijjana ya Allah igina fuka haram
abantu bangi baganye okubuulira abaana ekituufu olw'ensonga nti batya abaana abagambako omwana okubeera nti ava mu mbeera gy'alimu ayinza obutaddayo okufuna bugabirizi kuva gyali naye abakadde tusabe ennyo allah subhanahu wataala atukingiriza abaana balina okufuuka bakama baffe ekyokuna mubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'agamba wamin maalin yakunu alayya adhaban ayi allah nkusaba onkingirize ebyobugagga byonna byenkusaba nompa mulime kuvaamu kyabugagga kyoyinza okusinziirako ngaogenda kumbonereza bagagga bangi allah agenda babonereza abavumbike mumuliro naye ngaayisiriza ku byobugagga byebamusaba sabanganyo allah subhanahu wataala akukulimira ebyobugagga nga mubutuufu obimusaba mumbeera ennungi nobisasanya mumbeera ennungi muganda wafuna asani alhamdulillah saba allah muyijiwalize musajja oyo akyali muvubuka muto naye mumbeera zonna ez'obusiraamu tulina obwetaavu bungi nnyo mu kampala omu naye wonna wakuba bwati omutwe wallahi allah subhanahu wataala ayisirizaako bw'aba yeyamu ekintu akituukiriza ensimbi ze allah zimusaba n'azimuwa naye ate ateeka sente awo wonyini wagenda okubeera nti azifunira mu maaso g'ekitiibwa allah naye abantu mumulina sente musasanya sente awantu allah wagenda okusinziira babonereze bantu babeera n'emikono bagenda ku mbaga nemugenda nemuwerekera bannamu nga bagenza okuwasa oba okufumbiza naye n'olaba haji mulamba ng'ayimiridde omukolo ajjeyo sente dola asasanya ku luyimba lwani bamuyita lutalo kapwako simanyi kapwako sekyo omukolo nga bamufumbizaawo omuntu n'ajjayo sente n'asumulula sente naye awo sente omuziteekamu abasajja abasiraamu allah agenda kubuuza ddala sente awo wazisasanya waziteekaawo wali osuubiramu mpeera oba wali mukweraga so sabanganyo allah subhanahu wataala mubyokugaga allah byakuwadde alina okusinziirawo wakubeera nti agenda kuvumbika muliro kyeyasembyayo omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'agamba wa min khaliili maakirin ainuhu taraani wa kalbuhu tarani in raa hasanatan dafanaha wa in raa sayiatan adaaha ai allah akusaba okingiriza omukwano weekwe baganda bange fenna wetuwangalira nga ofuba nnyo okulanga onoonya emikwano naye fuba nnyo okunoonya omukwano oyo tagenda kuba wankwe oba sabanganyo allah akutaasewo omukwano oweekwe abantu bangi bali mu makomera nga allah ayisiriza ku mikwano gyabwe abantu bangi allah abajjuludde naye nga allah ayisiriza ku mikwano gyabwe kasabanganyo allah subhanahu wataala watusobola kuwangala wekka ngaoligoto wekka era otekedde okubamu n'emikwano sabanganyo allah akutaasa emikwano egyenkwe egyo egikulondoola egikuketta egikubuzaako emirembe mu mbeera bwetu tusaba allah subhanahu wataala abeerenga mutuufu ayinjuwaza oba ateeka baraka mu bugagga bwa hasan n'abaana be abateekeremu baraka naffe abazze wano tuleme kubeera nga tuyazaamaanyizibwa tusaba allah subhanahu wataala ayanukule okusaba kwaffe tusaba allah atugabirire ate atuba okutegeera obusiraamu tusobole okubeera nga tuteeka mu nkola tusobole okuzza enkola ya nabbi waffe omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam tusalire abaana baffe aqiika tuve mukola bafidde bafidde teriiko obujulizi si ya busiraamu tukole aqiika tuze enkola yamubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama mbaka yannyonnyola bwekimu yaleka akinnyonnyodde nti allah bwakuwa omwana omuwala mbuzi emu bwakuwa omwana omulenzi embuzi mmeka embuzi bbiri nefe abali wano emyaka gyetulimu bakadde baffe ku kikabo kwafangako omuntu ne banoonya nti ennaku 40 lundo badduwa ne basonda sente bakutuula miitingi ne basonda ente kati ne bagamba nti ani yazadde abaana abasatu nti wabudala waliyo basatu ewagundi waliyo bana abo bwetugenda okubeera ntitukola akiika bannange akiika si yakugatta akiika si yakola ki si yakugatta omubaka yajawula omwana omuwala mbuzi emu omwana omulenzi embuzi mmeka embuzi bbiri si kugatta bantu wakyaliyo abantu bakyali ku nkola eyedda tinze ninda kuweza abaana musanvu ngulenti eyo sinkola ya busiraamu omwana omulenzi mbuzi bbiri omuwala mbuzi emu insha allah saba allah subhanahu wataala ateeka emikisa mu baana ba muganda wa foono n'abaffe abatuukiriza dda enkola nabwe wafumbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam saba allah atuwa obulungi obuli mu kifo kino atukingiriza obubi obukirimu abavudde ewala ngaffe tusaba allah abeere nga tutambuza mirembe tusobole okubeera nga tuddayo atebeekeza emirimu manya emikisa mu maka gano n'ekyalo kino insha allah abasiraamu beyongere allah balaga abantu obulungamu nti eddiini yobusiraamu yokka gyetulina okutuusa mu maaso g'owekitiibwa allah subhanaka allahumma wabihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka
وانا اتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته